Obapapya n'omweraliikirivu, omunyiivu n'aweddemu amaanyi, akola obutaweera n'omutima ogumenyese. Ebyo bye bimu ku bigambo abantu bangi okwetoola ensi yonna bye bakozesa okunnyonnyola obulamu bwabwe mu nsi etambulira ku misinde. Bw'oba naawe ensi eno eggwaawo owulira ng'ekuzitoweeredde, tukwaniriza mu lugendo lw'ennaku 10 olw'okusaba okw'okwoleka omutima gwa Katonda. Ekifo emigugu we gisitulirwa, ebiwundu ebiwonezebwa n'okuzibwamu amaanyi, ojja kusoomoozebwa okuddamu okuzimbira Katonda wo ow'amazima ekyoto eky'okumusinzangako, kubanga yasuubiza nti era mulinkaabira era muligenda ne munsaba nange ndibawulira. Yeremiya 29:12. Omutwe gw'okusaba kwaffe gugamba nti tuddeyo ku kyoto okuteekerateekera Katonda ekifo. Kale nno tusabire wamu okuva nga 11 okutuusa nga 21 Januari 2023. Olw'okuzza obuggya ekyoto eky'okusinza Katonda waffe ekya ssekinnoomu n'amaka gaffe. Olwo nno Omwoyo Omutukuvu atuzze buggya n'okutuwa amaanyi okubunyisa obubaka bwa Katonda obusembayo obw'essuubi mu nsi yonna. Twegatteko butereevu ku mukutu gwaffe ku YouTube ne Zoom mu nnimi 9 ezikozesebwa mu bifo ebitwetoolodde: Olungereza, Olufalansa, Oluswayiri, Olunyarwanda, Oluwalabu, Amuhariki, Oluganda, Olulundi ne Afan Aroma. Okumanya ebisingawo, kyalira ku kibanja kyaffe ekya www.ecbadventist.org.